Ntwalo mulanga guneno mama Kasuwa Jeni ngera mutabani wo Moses Radio we yandoseza nagamba okwatagana ne mama Kamiliyoni musobole okubanga mwabiza olumbe we Moses Radio AK47 ubasinga notya mbiroto ne amufule bakulosaje atenga naye omutunuliramu era bo kitunuliramu kituufu kubanga era olaba kati abantu bagamba mayanja family ya radio buna anayimiria mukubo yange yokunjabiza olumbe amaziga tegajja kugwa mu nyumba ye. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda we nali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyanjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu customer waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Katkonjulire Salimwa Poultry and Mixed Farm abakugoboka mukulunda okutuukaganya n'omutindo nga bano bakuguka mukulunda enkoko enganda n'enzungu omuli ez'amagi n'ennyama ziyite broilers obumyu amakovu ebyennyanja embuzi enkofu ssekkoko mmenye kindekeke ate nga byonna bibalunda simuliimu ddagala zzungu lyonna balina n'obukoko obw'olunaku oba one day chicks n'obw'omwezi oba 1 month chicks kussa n'okutunda n'okusuubuza amagi ag'enkoko enzungu n'enganda nga bino byonna tebiri mu ddagala zzungu lyonna kati gwa omusuubuzi n'omuguzisa kinnoomu bakubire oba obasange ewakiso Kasengejje Road Salimwa Poultry and Mixed Farm. Let's live organic. Abawagira gospel music amanyanze Bright go amaleta apostle omuyimbi wa gospel akuyimbidde obuyimba bungi nnyo ne bw'owulya mu background enaku z'omwezi nga mwenda omwezi ogw'omunaana lugenda kuba lunaku lwa Sunday mbayise mu gospel charity show yamba abaana ba Mukama tugenda kubeera wa Musumba Richard Mukisa awo ku Power of Faith Church emakandwa Kajansi nga wakava mu Kijapani nga wakakulosinga Ntebe Express ku kalina ey'okubiri ku mukono gwa wansi wokiirawo church weeryawo okuyingira abaana abato 3,000 abantu abakulu mutwalo VVIP emitwalo 5 obeera ku tebo emitwalo 5 eyebeera tebo gwe mugenyi omukulu nkwanyiriza siga ebyo Mukama byakugambye okusiga ku lw'enjiri guno mukisa gaba Mukama kyakugambye okugaba engoye engato sukaali sabuuni omunyo n'ebirala ebiringa ebwe bityo Mukama byakugambye okusiga tusinzira mu kyawandiikibwa Job 14:7 okuzzaamu abatalina ssuubi Mukama akumpeera omukisa omunene Metandikira Bongo gemanya oba Rima Sam weewaawo nkomyewo n'olwaleero okuweereza gwe Mukama wange ali eyo nebaza Katonda olwa time gy'otuwa nebaza Mukama olwa time gy'otuwa okusalawo nti mu nkumu ze bateeseteese ezitalina zombi kanonde weeno weebale natulowoozaako mu mbeera ng'eno nti wadde ndabye ku ono naye noono kamuwe ku budde twajja naffe kuba tafaali lya mu nsonda era twajja kuteekawo mbeera na kwongerako ku bannaffe kye bazimbye mu mutima mulungi twajja kuvuganya muntu n'omu waba naffe twajja kuwunda kuteekako kyanjawulo kwebyo ebiwunde bibaze bawunda era babaze bateekawo twagala bwe tuli wummula tujjukirwe nti mbulungi ba inspiring generation yaabwe mu bulungi bakwata ku bato abakadde n'abavubuka era mu bulungi bayagaza Katonda be yabawa bakulembere Kristu era babayambako okutuuka ewaka nga bonna bawangudde amaanyi nga wulira buli njogera erinnya Kristu kubanga nze janjije mmanyiyo era njije wala awo nno ebiseera ebisinga wenzirukira nennema kwebaka tulo nenjija gy'oli nkujjukize nti osanga naye bonaamusenga egyo emyala gy'osulamu nze mwe nasulanga enjala gy'osiiba nze gye nasiibanga
underpant erimu ebituli gy'oyambala nze gye nayambalanga ebyo ebirwadde ebikuluma nga toyina solution yabyo nange ebyannumanga mu bulamu bwagenda kubijjamu era byonna byandifuuka olufumo. Kristo tayiwaasi mwana wa muntu tali azaamaanya kyova olaba mukugu nnyo mu mbeera zonna z'akola naye waggulu wa byonna nkujjukiza yeye mwene yekka yalisala omusango gw'abalamu n'abafu era yalibawo obwenkanya. Lekera okwesiba ku baana b'ensi abaana b'abantu ebiseera ebisinga tebagaba bwenkanya. Gw'oyagadde nnyo bwe mufunamu obutakanya butini bwe butasobola okwogerera ekigambo n'okutuka omutima nogamba abalala bonna bandyogedde naye teyandibadde luyima nga namujja wala naye ng'ate ye luyima ali eri tebimuluma namuluma akuba mpere agamba oyo mumaze kanoonya abalala mbakutula emitima naye nga bw'otunulira gye wamujja ensi yonna yali emusudde nga tewali amukkiririzaamu. Bwe wamukkiririzaamu n'omu ensigo y'okwagala yalanda nekkiririzaamu n'atambula kyeyakusasula kukuba kugulu kumenya. Mu kaseera ngaako kakkana tosalirawo mu busungu tosalirawo mu kiruyi teweekyawa ebyo byonna babituwooninga nti biribaawo. Kakkana saba Katonda akuwa okuddibwamu. Eddagala erisinga ery'omutima ye time. Kale Nabongo Charity Foundation bakama bafa batuma wano olwaleero batugambye eki era bulijjo batugamba ki tukulea ebifaananyi tusiige ebisiige tukola entebe tukudesigninga compound tukola buli kimu hotelo tugisiiga tugidressinga nut pieces entebe z'omu compound ezawabweru buli kimu tukikola. Yengeri yokka gye tuyitamu okubeezaawo obuweereza buno kuba ffe tetwajja wano ssabiriza. Nabongo Charity Foundation yajja kuyigiriza foundations ndala zonna nti omuntu akola ku lw'ekigendererwa era n'atunda ebyo byakoze mwaba bamugoberera ayimirizewo ekigendererwa. Be bazungu osanga akaana kato kagenda baami ne kasonda akabokisi kati kamu kadola kamu nga bazadde bako bakasomesa okwagala okuwa n'okubeererawo abanaku olwo nno bwe ziwera nga kazisindika mu Afirika. Abazungu abo Katonda waabwe y'omu n'owaffe kati gwe bazisindikidde akaana kali akati kakolera mu muzira musana mpulira kati ekiri e Canada abamu tebasana kussa ekiri e London ekiri mu America omuntu omusana gumwokya n'awunga bannaffe bakolera mu bugubi akasente ke bakoleredde mu bugubi bakakusindikira nga gw'ogulamu gu benzi opangisaamu loogi ogulamu bamalaaya ng'ojooga sente bakuwadde za kuyamba baana bali abazikuwa bannaffe babonaabona abantu bali emitala w'amayanja eyo babonaabona bali ku ddungu babonaabona akasente nga bakakuwadde gwe ng'ofuuwa mu bidde kyekireeta ekyekiva mu ebyo oweza emyaka ana life wetandikira nga weekebera olina siriimu abujja mu bamalaabyo ebikolimo bya ssente bizirize wabbanga ez'abamulekwa ez'okuzimba amasomero ez'okuzimba ebisulo by'abaana batalina we babeera wazigulamu bamalaaya bakusiga siriimu wazinywamu bbiya walwala ensigo walwala ebibumba. Kale weewale nnyo okukwata ku ssente z'abamulekwa ssente zitali zizo weewale nnyo okulya ekimu ekyekumi ekyensi ekyabannaffe ababonaabona ennyo okuzza ensigo y'okwagala mu ggwanga lyaffe. Nabongo Charity Foundation tuli mu kuzimba ssomero twatandika okusereka tuluka mpolampola essomero ddene naye tulisereka mpolampola soon ndoza twandibadde update z'ebifaananyi ne katulinde okuba olwayo rooms 2 nazo bazisereke tutandika okuba update y'essomero olwo tugende ku art and craft gobo otuwa omulimu osobozesa osereka essomero lino okuwunda ekifo kino ate tuyina okiteeka ku mutindo ng'omuntu bw'akiyingiramu abanga agenze mu kifo ekyasinze okuba ekyebbeeyi okuwummula mu first 5-star hotel okuwummulamu naye ng'ekituufu kiri nti essomero ly'abaana be twajja mu nsinga ebagoyaagoya ne tubawa essuubi eppya. Kale twegatteko tuguleko ekisiige tusobose obuweereza buno okuyimirira. Omukulu esewo gye balekosewo mimbi w'eggwanga esewo nanje balekosewo abantu babuuze amanya n'eddoboozi nzeyo ne kadabula ngamba buuzaako mujje baleyo gyonna gye mutuusaako engalo. Roni esewo olina talenti. Amina. Twakoma okuba ffenna Roni ng'onsuubiza nti ogenda tandika ku gospel janeyo kukola ennyimba za gospel naye nkusuubiza n'okusuubiza okutwala wa producer
ku kasente akasamusamu atandika okutukolera ennyimba za gospel producer nenjogera naye nate netwebulako tewaddamu kulabika buli kadde weekubira ndi Masaka ndi eno ku Safari ndi eno Zanzibar ndiwa gospel album enakolwa ddi gospel album bijja kukolebwa byonna mu kiseera kyabyo nga kitu buli kimu kibaawo mu nsi ku lw'obulungi ku lw'obulungi bw'omuntu era nga Katonda baba asengese buli kimu kyonna okubaawo owaayi esebo byampuna ekikuleese wano leero esebo kikulu amawono gagudde dda mu ggwanga lwamu bunkenke Moses Radio AK47 Amufule Mayanja nani omulala abo bakuloosa buli kanaku okuva twava ku interview yaffe eri nenzirayo tandika okufunanga ebirotolooto ebyo batandika okujja kati mpaka wiiki ewedde wenazuukuka ne ŋŋamba kino okuba nga kikolebwako sokoleke ola Moses Radio AK47 obasinga n'otya mu birooto ne Amufule bakuloosa ki nze just nali ntambula byange mu kirooto nali ntambula byange nga like nawe naje nali nva netujja ntwegwako mu masanganzira makuba agawukana nabo bali baleka balina gye bava nangana ejo yaddakaaba anti kati we nagambye nkoze ntya kubanga kati mama Plose we bituuse baleka okuba bamusinza amaanyi naye mwenyini nga yo omuntu tasobola kukola ki kubaako kyayogera ne bakiwulira kati we nagambe kankubireko ku kyali wange metanikira bongo mukole ki obubaka mbumutuusiza oba asobola okubaako ye bwakikola n'akyogera kwe kumpa omuzindaalo nangamba nkole ki nzijje nkole ki tuyiseewo eddoboozi era ntwala omulanga guno eno eri maama Kasuubo Jeni ngera mutabani wo Moses Radio we yandoosezza n'agamba okwatagane ne maama Kamiliyoni musobole okubanga mwabiza olumbe nga mu abantu abakulu mukwate mu nsonga ye asobole okuwumula mirembe byonna byonna ebyaliwo ebyasoba ebyagenda obubi byonna birigwerawo singa wabawo abekiika musinga wabawo n'agamba engeri gyentumya ababaka bangi nga buli omu bamulemesa buli kintu kyange kyonna kyonna kyenjogera tewali n'omu akola akifaako kyavudde yaŋŋambye n'aŋŋamba the dead are not dead n'akyusa n'agenda mu luzungu the dead are not dead n'aŋŋamba buli anaayimirira mu kkubo lyange amaziga tegagenda kuddamu kuva mu nnyumba ye kizibu kijja kuba kimulumba nga kimukuba side by side buli anaayimirira mu kkubo lyange okunjabiza olumbe amaziga tegajja kugwa mu nnyumba ye obulumi tebijja kuddamu kuva mulamu we nga bwagamba era nangamba nkwegayidde gino tuso obubaka bwange era nange saabadde mubiri nkola ki nembinyumiza mami era mami naye nandaga nayogera naye ku ssimu netwogerezeganya era nangamba loni kati obuzibu nange nandiyagadde okukola ekyo naye kati munaye nange siina maanyi kati eri famire ya muntu mulala tetulina bwe tugiyingiramu naye ngenda gezaako kyensobola ndabe nga nkola ki ntuusa obubaka oba nakkiriza nga bakkirize banaba baganye nange munaye nja kubasinda kyenkola ki kyensobola kukola nja kubanga ezizaako kyenkola ki kyensobola ne mama yagezezaako yagezezaako nnyo era naye yaŋŋambye muno bulijjo bakigezaako naye era nga womanyi era wabaawo ebigwa bitalaze ebikyankalanya esigeze emyoyo gitambulira ddala emyoyo gitambula just abantu tebawa budde ensi ya mwoyo naate ensi y'omwoyo naggamba yefuga omubiri kati bano ababaka bano batumye teyakumenyeddeko kolinnya n'erimu teyakumenyeddeko nti natumono nentumoono nanti era omuntu wayogera ababaka era olinawo nawe era osobola bategeera nolano bamanya kwala nobadde bajjanga beeyogerera fishi bonna nze teyamenya manya naye yaŋŋamba ntumye ababaka bangi byogera ebyo ne fishi era azenga abyogera fishi muzimu gwa ledio gwe gumutembejjoba
asimanyira naye asobola okwolesebwa ng'era muntu omulamumbira mu waraji bwanyu ekikomboti ng'ajja ayogera ate weegenderezanga nnyo abantu abo abakubwa bwakubwa avaako abasobola okubaako ne byalaba ate gwe omuntu atatamidde byotakolamukago omusanga n'akacupa kamukomboti era nzenkola naye interview sokamuwa bigigi soka oli ka bigigi alufu enzita naafukumula era bwe kiri kati abantu abo abatamiivu kyobola omutamiivu abo bolaba abo wabakutte ebiveeraveera ebiki nga batambula ku kkubo omusanganga n'omuwa obudde ng'abadde alina kyagamba kitwale nga kikulu aba alina kyalaba gwe omuntu gwe kyotalaba owa bulijjo ensi ekolwa muyoyo kanabula wali owuddeko abantu bebakola ki waliwo storage nakola abantu nebanjerega nnyo eyokulima eyo abantu ne balima nolina alimisa omwoyo nabba omwoyo olina akolaki waliddeko kadabula abantu bebalimisa ebyo ebintu bituufu 100% nga nange omuntu nze tebanyumiza awula nange nakolaki nabirabako kyeŋŋamba oli nabba omwoyo gwa kituufu anti awo embadde nzija okugamba nenkugamba nakirabako mu buliwo tebanyumiza bunyumiza fumita emboozi kati Kakumiro eyo Kibaale district ewa maama Nabbanja mama Nabbanja minister ajeka mtisaawi abatuuze ne batabuka eyo eddogo gyeririda eddogo ly'amaanyi omuntu asobola okutta wano Labongo fene tukuziika ne mama ntata wo baganda ne bakaaba nnyo omwana waffe afudde nogenda tukuziika wali eri ekiro ne bakukima abasezi ne bakulya ase basezi oyo yakuse yajja n'akukima abasereba mukozi gw'abasse kankute nkukozese anti biba bingi kati olayinza okuba nga oba yeegomba omuwala nga omuwala yagaana najja oba n'amukolako emikolo ono bakulaga nti omwana we afudde kumba agenze mbufumbo ngamba ate era nga ojja mumusanga Labongo katugeze kati sisitawo nga gwe bakubako akati akola ne bamutwala n'afa bwana amala offa bajja mutwala mu bufumbo e Masaka oliba ovuga emotoka oyitaayitako oba olikayaba oli mu kuyitaayita olaba abatudde awo abakazi abazze mu katale ngolaba sisitawo mwennyininyini ongamba naaka olirudda yasokoja ng'akutunulya bwati nsikumanyi kati bamala okutta eyo memolo yo nena bagikujjamu obeera muntu mulala nnyo nakupulogulaminga ku birala anti gambe twasomanga ku ssomero Kakumiro Kibaale district twasomanga Kakumiro Kibaale district eyo waliwo essomero baliyita St James era balisomerako baba banda bakimanyi bulungi katwalinanga ekibira kale twalinga ku eka nyingi nnyo essomero kwe lyali tekwabanga masanyalaze tubaite banasika masanyalaze mwere essomero kati nga tusoma misana era buli asoma misana teri bya prep oba oyagala nnyo okusoma genda ogule kando yo okole ki osome oba si kyokumate nnyo okeere nga before lessons nga tezina beginninga ojja okole ki oyiseeyiseemu kati nga tugenda erimanga ku muddumu netweyira amazzi netunaaba netwerengera omanyire by'abaana abato netweyira amazzi netukoma ontwebaka naye ng'ogenda okeera ku makya ng'abaana baddugala ebigere byonna biddugala abiriko n'ebisooto si kunaaba ffenna twanaaba nko amazzi gabangawo mu bujjuvu si gamuno oba amazzi gabanga tegaliwo muno kati mba omuntu tajja kunaaba oba akuba endoba ngeri omusana gubeera mungi nnyo eyo kati nga tukirye ntunaaba ku ssaawa zabanga 10-12 mujja okufuna emmere kati ne mutandika okubeera ku ssaawa emwawo munyumiza mu bikompawundi ne mujja ne muyingira ssaawa nga 2 ko yabanga nzikiza ne mutandika okunyuma emboozi kati nga akowa yeebaka ninga muzukuka ng'abaana baddugala ebigere balinga abasuze balima ngama ye twagenze kumanya netunaaba nebakyali bange bona betwabeeranga abali close abaana basuze banaabe ng'ojja kunyiiza omwana kusomera awo agamba kale kati obola beera ne waliwo n'abawala bangi nnyo bagenda nayagala omusajja naye nga naye si yamwagala twabiranga n'abaana abo ku ssomero ng'omwana omukola akantu katono agamba kale
n'agenda kati gwe ng'otandika okulaba alizaati ezikubeerako ekiro waba yagadde ajja kukulimisa waba yagadde ajja kukwesa ensobi kati wabangayo n'omusajja bali bamuyita muzeeyo tusaabire naye kati ennaku zino yafa amaze emyaka gijo ng'afudde alina mutabani we yagenda nabba ssente z'omwana ku ssomero omwana kololo nasooka okulaba ku nkuba ng'etonya ku ssomero lwo kokkakokooko abanga bina bintu byakugamba gye ebiyisi byakunyumya ffere n'abaana abasomero ku ssomero bakimanyi oba gwe sina ku ssomero kokka gwe tuuka e Kabaale ekibaale district firimu gye ziri zitambula sokoleke empa omwana bwe yatwala ssente z'oyo omuvubuka oyo omwana ewaabwe nabo tebaali batono n'agamba tujja kweragako mbuko yetweraga oba tweraga nzitonsobola sente zitutte kali mba ndi awo twalinayo maaki kwolwo olunaku tekwaliko kusoma nnyo kw'amaanyi twakoma lunch time omwana ng'asiba kagundi ke ka redi nga buno bwatogikwata yasiba akaguzi kalinga katambaala nga balina batagikwatako baali besiba obuntu ba minisita ba MP abo mu parliament enkuba twali tusamba omupiira enkuba neeyiika nga nyingi ninga eyiika ku kitundu okwo kakokoko kw'essomero nga bonogamba muno kompawundi kisaawe eriyo nayo givudde waggulu eno booti ng'eyika ku property ya ssomero nyingi nzibu nga olya nti yali amusindikidde laddu mukuba ate laddu tesobola kuba ku budde bwa musana kati yatondawo embeera y'enkuba kotowulanga abasiba enkuba abalogo b'enkuba abalogo b'enkuba abayimbi babikola abayimbi babikolera ddala era olugenda mu kitundu ng'agenda kukolamu ekivulu asooka kunoonya mulogo wa nkuba ku kyalo okwo amusindikira enkuba amukubise laddu naye n'oli naye yategeera nti gwensobezza muzibu n'agenda n'afuna kyafunye kati we yeesiba kanene akano laddu zakuba naye terakizamukolako mpaka enkuba yatuuka kolaki si mwangu gwe basibidde yali mwana wa muzeeyi tusaabire oyo naye yeetereeza gambye okwo kuliko firimu nyingi nnyo kati bw'obeera kwera essomero olengera olusozi lunene nnyo eri baluyita Semwema era bw'ogendayo olusozi olusingayo luli famous nnyo baluyita Mountain Semwema kati Semwema yali akuuma ki olusozi olwo Semwema yali mujaasi ate yali mujaasi nga bonogamba muno nkuuma foundation eno osegeera nze agiri mu mitambo Semwema yali ki Semwema just yali mukuumi wa lusozi olwo yali alukuuma yali muntu oba gwa kyaka emandwa kwezituula yali akuuma olusozi yakuuma olusozi olwo era twabeeranga eno olusozi nga bwe nagambye muno essomero eryo tetwabanga n'amasannyalaze nga mutuula kalinga muyinza okubeera waneno nga mutudde nemulengera omuliro nga gukutte eri olusozi lwonna lukutta omuliro ng'engoma zikuba naye nga ku makya toyinza kulaba nti wano omuliro we gwabadde guli nga womanyi nti olusozi zibeera za njazi nolaba omuliro nga gukutte nga abantu bali mu kuleekanira oko baseka banyumya nga wetuli mukunyumya waneno naye nga ku makya toyinza kulaba gundi elementi ya muliro yona we gwabadde gukutte gwakira nga abantu banyumya biki nga banyumya emboozi zaabwe ng'abantu nga banyumya mu lulimi lwe mutegeera obulungi Luganda kati munaye anti mbadde nkwako kapuliyambo kwolwo olusozi olwo olusozi olwo lufamous nnyo era wogenda e Kakumiro noga njaga kuntwala ku Mountain Semwema era nga tunatuuka ne kwera essomero ogenda otambula olusozi oluwanvu nnyo lunene luyinza okuba lusalawundinga Makindye yonna afyayo ate mpanvu kwolwo olusozi olwo bagamba mulimu n'abagole abagenda nga beemagaza ne babuliramu nakati lwabamira ababulira mu jjinja omwo bagenda gye baba batwala babakubira ebifaananyi byabwe after wedding nga tebanagenda ku reception ne babuliramu ne babamira Mountain Semwema eyo kati Mountain Semwema eyo kati mbadde nkuleetera Semwema agenda afuna obulwadde alwalamu kantu katono nnyo bamubika afa bw'afa bamugulira keesi bamuteeka mu keesi nga ono ogamba muno muli awo mu kidaala mulinda sawa yagenda kuziika Semwema oyo
Chibuyaga yaja wati nako na yera nakola akazimu na sweepinga buli kimu kyona kyona nakunta nakumekerezanga atukiddawo kuki kumulambo era ne gubula era simwima bazika gwabulira mu kazimu simanyi n'ekibuyaga we yakunta bagenda okuddamu okukebera omuntu alomuzika nga yavuddemu yabuze ebyokulimiza byaliyo 2-3 oba waliwo omwana alaba gundi ena asobola okugamba era semwema tebamuziika batuwonye okuwakanya semwema tebamuziika semwema omulambo kuba kutadde mu mbuga awo akasimu kazze katuta omulambo ka semwema yagendanga Chibuyaga yakunta na sweepinga buli kimu kyonna kyonna wano nga onolaba ebox yona ate tukwayita kazimu ale kazimu katwale ngabo nzina mugurunga mulamu ate ya nabula tiba semwema omulambo gwabulira mu mpewo anti eri abantu bazibu waliwo time wetuuka nga balina ebitambo bibakutte kati nsobola okusangala bongo nenkola bwe nti bali balina obutwa buttirawo tebumalina buno bwe bategese embwa za state council balina obutwa buttirawo asobola okusanga nakola bwati nga talina kyakubye kati bwe twali twakatuuka mu kitundu ekyo batubuulirawo obulombolombo nennono buze mulina okugoberera okuba nga musurvivinga mugundi eyo mu kitundu ekyo nogamba obanga ozze wegendeza nnyo wootuula mwana ayinza okutega akati nga ye alina byakubalako naddala nga oli muwala wegendeza nnyo wootuula wegendereza nnyo byolya n'abantu abakuwa byolya wegendereza nnyo abantu abo teeka ly'ekitundu libaawo kitundu nga bono ganginze mu makindi bakolayo batinokola boti ne boti okubeera ng'owona embeera eyo kati munaye nga bagamba bw'osanga omuntu nakola bw'ati nawe ng'omuddamu bw'oti omanyi lwaki simanyi anti balina obutwa atuuka alina obutwa butambulira mu mpewo bubeera mu njala we bati n'ebiseera ebisinga tebasala njala bw'akola bw'ati naye ng'omuddamu bw'oti kati ekiminiza obutwa bw'abadde akusindikidde nabo babukoze eki bumuddidde butwa bukola ki butta oli nkugamba omuntu osobola omunyiza n'akusimbira ekijanjaalo ku makya ssaawa 2-3 buba buwongerayo ti nga kikala kikuze kikala nga naawe bakubika akusimbira ekijanjaalo kikola kwola olunaku lwennyini ate amaanyi bagajjawa kiki kino ate kati oli ayinza okuba nga awulira nze tebanyumiza abula nalabako nabiraba kuba nasomerayo almost emyaka 2 miramba oli nga muyomba n'agenda n'agula ekijanjaalo n'akisimba nekikula mu lunaku lumu nekikala naawe n'olwa nga otulabyeko anti aba akisimbidde gwe kati kiki kiripresentinga bulamu bwo akisimba nekimala okukula ssaawa eyo akasana ne kakyokya mu lunaku kati mwaba butuuka ssaawa nga 12 awo ng'omusana guweddeyo nga kikaze nga omanyi ebijanjaalo mu lusuku nga babisimbe bikaze byakunogayo babitwale babisuse nga naawe ofa eri balimisiza ddala abantu ku butwa ati kyo kyenkugamba obutwa bukuba mu maaso ne gaziba oba gwe bwakola bwatyo obutwa aba bukutadde mubiri gwonna kapuuti aba kutadde mubiri togenda kufaako kitundu kimu bw'oba ozibe kati nawe omusanga n'akola bwati ng'omukongolanga nawe atekayo n'amannyo aluma amannyo bwati nakakola bwati alinga ekitambo gwe kikoze eki gwe kikutte akola bwati nawe ng'omuddamu bwoti ng'omukongolera nakoma nkugambe abantu bagende mu comment section abaali basomeddeko ekibalo nkugambe ffe twagendanga nga batuleeta mwaka tuvaayo 3rd term tujja first term tuvaayo 3rd term tewali byakuwummula era muzadde waayagala akukyalirira eri ajja n'akukyalira ng'oli eyo nyumba ziteetaaga ssaawa nga 3 tudde wano kulimisa kulima abaana nga babalimisa ku ssomero okufaako obufi babalimisa era oba omanyi olina gwe wakoze ekibi ng'omutwe gwo si mugumu oba obudde bukeeredde ojja kulima naawe okwowe katwatuka ekiseera nga ddeka twazijjayo waggulu nga tupanga emu tusula nga nkota z'amatooke anti ng'oba otya
abanga ebintu nga bituga abaana waliwo kinene ekintu ekikwata nopanga tosobola ng'olinga afudde tosobola kwenyenya tosobola kukola ki obwongo bwokka bwe bukola eyo gye bambuusiza n'okumbuusa omukadde weeyo nalina waliwo akakadde akaali kabeera nga kakono kange nnyo kanjagala nnyo nga kanga muno kafaananira mutabani waako yafa nga era njagala nnyo yanga mutabani tolumwa njala tolumwa ki buli kimu kyoyaga ojja kujja ng'okinonewo wanino nga ngenda neno n'ebikajjo nga nsanga n'emmere yafumbye nga n'olumu ku ssomero siryazi neno n'ebikajjo neno na buli kimu kyonna kati yambuusa ekintu ekyo n'aŋŋamba waneno nno ku kitundu mutabani waliwo ekintu ekikwata abantu basindika ebintu ne bituga abantu naye okuwona ekintu ekyo kasi okiwulira nga kikutte bwoti ng'obadde weebase wenyenye bwoti kikuteerawo solution yakyo kino ekikwatira mu kiro bwoti nga werwanako situkene nga kikunyenya wenyenya kati gwe kyokola olina kufuna maanyi wekasuke bwoti oba kale gofune bojo okwenyenyamu bwoti awo kikuteerawo era eddagala lyakyo lyeyaŋŋamba oyo omukadde oyo yalinanga amannyo alina obunyo busatu webuti wano ne wano wansi nga gasigadde gavaamu kakumiro kati kwaffe twatambulako kati twasambanga omupiira twabeeranga ne competition z'amasomero osegera twabeeranga ne competition z'amasomero nga musobola osamba mugenda ekagaddi nene mwetoola mpaka ku Kibaale district Mubende district ne mwana ne muddayo kusomero gye musoma eyo yonna mawuuno omulaba mawuuno era amasomero geeyo gassaamu nnyo kigambo talent ekitiibwa sawa wetuuka nga ya mupiira n'okusoma bakuleka naye ng'omupiira bakoze eki bagusambye abaana kati ebintu bino ebyakwatanga abaana ani abibasindikiranga simanyi byabeerangamu omwo ebyo gabeera masitanisitani byokale ebiwoweewo ebibi bijja kawe omanyi nti neekiro obudde butuuka kati buba tebukyali budde bwabalya mmere buba bufuse bwaba bamasanamu masanamu bintu ebyo kyobalaba obubaka bungi bujja nnyo ekiro gwe gwe batulaba nko ku balogo eyo firimu zonna ozisangayo abantu bazibu kyova olaba eri teri buli omu arespectinga munne tewali amanyira munne tewali zalawo kwa buli omu akimanyi nti nno kuba ajjukira gali gaba maanyi gasiŋŋana otegeera gali gaba maanyi gasiŋŋana sobola okummanyira wano eno ningina nenkukola akantu katini nnyo nenkukyusa timing kati waliwo n'essomero lyange era kwe nali nsomera era eryali owning era essomero waliwo essomero nali nsomerako kati omusajja oyo yafa nanyini ssomero bamuzaayo eri ewaabwe wano balowooza baziika mubiri naye bamuzaayo eri ewaabwe gye yali abeera Ekibaale sibitegedde bulungi ngambye bwe yafa omusajja oyo nanyini ssomero eryo bwe yafa bamuziika ku ssomero naye bamuzaayo ewaabwe era ali mu nnimiro z'Abaganda baalima kwa omusajja oyo yali mugagga nnyo ng'akikubye amaze alina buli kika kya ssente naye nga abewaabe b'omukazi beefuga omusajja kati indati nga n'omusajja takyalina na budde bw'Abaganda abe takyalina budde bw'abafamire ali wa mukazi apepeya famire kukuluma kimu kyonna kyonna kitadde mu mukazi nawe omwana we gwe yali ayina omu kati wali abafamire ne banyiiga be bamanyi kye baakola naye omusajja gyali alima bamugamba kati kale otujoze mu bulamu katukwate mu bufuwa ojja tulimira paka mukazi wa muyitako alima bamutwala ali alima kwategeera oti alima fe twali tumusanzeeko twamulaba anti gambe fe nkugambye eyo twagendangayo first term osegeera twagendangayo first term nga tuvayo third term twabeerangayo omwaka mulamba ne holiday teri kudda Kampala nga tusomera eyo nanyi nisomera HM mwamulabanga nti yali HM waffe ng'alima si HM yali director ng'alima alima gyali alima mumusiibula ngera wonosanga omuntu
omuvaako obuvingira n'ogamba ngero omuntu omumanyi yennyini nga talina njawulo nalaba nenono ng'awakanya mbu tebalimisa bantu ndimaliza abantu babalimisa ddala sikunyumiza mboozi gye banyumiza bula nkunyumiza nkinalabako balima eri eddogo litambula nga mbalaasi mpewo uliwamu weriri uliwamu weriri bankukube era n'abo abaana abawala ttiimu gye twajja nayo okuva e Kampala bangi nnyo bayagalanga abalenzi beeyo naye nga tebamanyi lwaki baba baagala eddogo lyamala bavaako nga tuvuddeyo ale tugenda kuddayo kusomerayo ebivubuka ebyo anti nga bwomanyira ebivubuka bikuba abawala eddogo ogeroka omwana yagenda kusoma ali mu kivubuka ayagala kumbe kyamuluka dda kalina mukwano gwange twava eno naye nga ena kawala kakagala nnyo beeyagala nnyo kwaffe twali baana bato nga tetunabatuka byalaavu byakweyagala bya kapolinga ebyo kati akawala ke bakamukwatiramu omwana yava mu bbanga ntandika okwekyangira ku mulenzi we badde bakolagana nga kyamumanya kyamulaba nga awulira ayagala omunyolo n'obulamu bwe bonna aye kati sisi balibo tebalinanga ssente bonga aleeta miwogo mimonde kati jukira eri bana babeeranga n'amasigiri nga beefumbirawo mmere bwabwe kati ng'agenda n'aleeta emmere n'aleeta ennyaanya biki nga era bamanyi munnakyalo kati ngono gwe bava naye Kampala embwa tebakyajagala nagirabako wadde giwuliza omunyola gira mukagereke nga omanyira kati olaba kati ffe twagendanga eri nga kiringa wonoogamba ngenzeeko mu kyalo kulya Christmas bakulabanga Katonda kuba ova Kampala nobatamanya nti ne Kampala waliyo abaavu waliyo abali obubi kati ye aba atunuulira ekyo yagamba anaye njagala munnakampala kati bye byababangamu oli omwana akubako akati nakati gyebuli ne mu Kampala nabiwulirako omwana asobola okukuba akati otandika omugoberera nowe obadde wamukyawo otya nga tomwagala nga bino byabalenzi bakwana akubako akati ako notandika omugoberera noba nga oyagala yeyekayeka kati waliwo nomukwano gwange wano mu Kampala tetugenda nawala nga tuvudde ku byekibaale yagenda n'afuna omuntu eyamuwa akati bwe yamuwa akati ako naye nga akati ako kagirako amaki obukwakulizo kabakazi talina mukazi ayinza mugaana niwaaba yeetenda atya niwoba ovudde y'omusanze atambuza bigenda akakkuba niwoba obadde wa convertible togoberera like ntino saawa eyo naye kati byabadde nga gamba andikokyuka nopikinga kakananga omuwadde enamba nga mutandika okukwatagana naye nga liwali wagaana wazoleya osegeera naye nga ebintu ebyo bigirako obukwakulizo kati nga yagamba omba obadde ne girlfriend wo ng'obadde omwagala nnyo biki oyo omukazi alina ovaawo kati eringa sadaaka gy'okola bwe mba nkusanze ne girlfriend wo nenkuwa akati ako osegeera oyo girlfriend wo alina okuvaawo tafa mulina okwawukana era nembeera egenda obaawukana togenda gimanya naye omukazi we wamala ovaawo ogenda kufuna buli kika kya mukazi nga ng'obeetama n'obeetama naye ngaoli amaze vaawo yali saddaaka yaako osegeera era alina negwe yakawaako owokubiri nga yakakooyi awulira akakooyi naye n'akakozesa n'aba nga afuna abakazi bayagala era nebo balina era mbamanyi ngawulira akakooya atya anti ngawulira akakooyi kati nga abakazi abebaseko n'akoowa abebaseko n'akoowa babulina abaana muwalekakola otya kati nze nyinza okujja nenkagabira nze bade mayi baba bakawungako eddagala nga likolera ku gwe wekkeya kale buli akakwata gwe kawulira yasobola okubaako kyakogererako nenkakuwa n'okatwala kigwe kati mukamawo omupya buli kiramu kyonna kyonna nga kigenda atandika kugoberera gwe kuba alina n'omukazi owekitiibwa wamanyi nyo gwe yali akwanyeeko namukozesa ensobi nga tomumuwa kyaliwo mumanyi tubeera ffenna yakamukuba te owekitiibwa okakwata bukwasi mu ngalo bwoti wenkakwata bwenti mu ngalo nze nkonako bukonyi wenti nga atagendedde oba nga abayisiŋŋanya nkonako bwenti omukono
Noramiriza. Azimu nakuyingira. Wakimenke nakuyingira. Wakimenke nakuyingira gabadde alaba omuvubuko wangu abakulize bakola tobitegeera. Tandika okuwulira nga essanyu likubuganya oli oyagala okwogera yo balance gyasibye kunyumira. Nawulira omwagala nnyo. Wakati oyo omuvubuka yafuna akakati. Yalina girlfriend we waka. Baba kantu katono nnyo abantu baali beeyagala ne bakyankalana. Gwe kakati oli akonako bukonyi bwati akati ako nazoka kalaba bunyolo. So ensi y'emyoyo gyeri, ensi y'okuloota yetugatta mu nsi y'emyoyo. Anti kati omuntu abeera muntu emisana the moment gyogenda mu buliri ne weebaka omwoyo gwo gukuvaamu ne gugenda otandika otambula mu nsi y'emyoyo ginnaajo. Eyo gyosanga nti nonalose gundi nasanzaani kuba yo omuntu abeerayo obulamu bukoma wano mubiri bakuziika naye omwoyo gwo gusigala mulamu. Bwe buli nti oba oyingiridde obulamu obutaggwaawo obw'omwoyo obutaggwaawo. So ne Moses Redi akyali mulamu. Gyali mulamu. Ayagala mukolo gusembayo agende bibi. Bino ebintu bituufu kati olaba ne Basudde we yafiira. Basudde we yafa yakomawo n'abaako gwe yalinnya mu luyimba lwe. Gendayo kanoonya akayimba akayita Basudde tafa n'amulinnya n'akoolobyamu era mu ddoboozi ly'oli. Ali amuyita omusajja omuvubuka amuyita wa Vincent ani gwe yalinnya n'ayogera ebyasimba omubaako n'ebyali bigenda obaawo nga tanaba kufa. Awo n'agamba n'abeesonyiwa n'agamba naye we ndibanga nfunye obudde nga nina kyenjagala ekyamakulu okuyisaawo njafuna gwe nninnyako oba nja kukomangawo nkomerewo kwona omuvubuka. Okitegeera? Tukome wano tufanikirawo olundi. Ensi y'omwoyo nkulu nnyo ng'ensi y'omubiri bweri enkulu naye ate ensi y'omubiri ekoma wabula ey'omwoyo tekoma. Kale emboozi zino zirabe baako nekyozijjamu tolaba bulabi bbirekaawo. Buli mboozi bw'ogyetegeeza kikola wano kwemu alive eba ne direction. Waliwo bannaffe abamu ababula bagamba yaleero sigitegedde teba bubeezi yiyo naye ffe bwe tutuula wano buli mboozi tuba n'ensonga lwaki tugikoze. Tugenda kukwatagana olundi mbadde ne Roni omuyimbi wa gospel Wanyangu ekikutuuma. Twatese ove musachula dde mu gospel. Twatese tuve musachula. Tudde mu gospel. Byonna bijja kuwaawo mpola. Byonna bijja kuwaawo mpola nga Mukama w'anaabayagadde. Weekuumire ku MR Live tovaako tugenda kukomawo n'omukulu ono weeraba.